Abaliba chapati njala mukungane yiga okusika chapati ne chef Josh omusisisis tugenda kola layered chapati video jiwe like take a favorite kusaba omfollowing akato watu na ku following obo subscribing esawa zino so kubango funa updates about my social media recipes buli chente kayongo chifuna ebirungu ngawo bidabao we tugenda kupanga tubyetaaga video eno so jira be mirundi ne mirundi so kubango okola notes wo tugenda kwata tufuna amazaga buguma Mumaza agabuguma tugenda kwata tusemu omunyunga munjiko naye tegwina ateka awanyo. Then yetumaliza tugenda kwata tusemu kasukali nga katono okusinga kuki okusinga ku munyo. Then yetumaliza tugenda kwata tusemu buto buto tugenda kusamu ebijiko bya fenga bisatu oba bibiri. Then tugenda kwata tusemu no butunguru kwetu agratinze. Tumaliza okusamu obutunguru tugenda kwata tusemu entangawuzi je twagratinze ntumisingo. Ino kufoka ntino entangawuzi no butunguru si pieces nene. Tumaliza tugenda kwata tusemu engano bakiwandisenga wheat flour. Nkusaba kyenkola ky'obookola. Bobo inawo obuze daye emabega oddemu video ogirabe. Te tugenda kwata tusemu engano otandika okubanga omikisinga mpola. Bw'olaba nga mukyabulamu engano yongeramu ki? Yongeramu engano. Bw'olaba nga mukyabulamu amazzi yongeramu kootuzi mpatisapinga. Ekibuzo kyonna obagwa yagala joininga WhatsApp channel yange enamba gy'olaba aggulawo gy'oba ompatisapingako for any information. Then bw'omaliriza kwata oteekeko butto. Ne fuukaada togenda oteekako butto nga engano eno tekyakwata mu ngalo. By the time oterako butto fuuka engano eno tekyakwata mu ngalo. So bw'omaliriza gikwata ogireke omule ku maleda kika za abiri. Bw'omaliriza kwata ogirolinge yonna. Nga bw'oji niidinze, jikwata ojirolinge. Omeza webera ntono, jikwata ojidividinge by 2. Ne rolling ila kumeza, soko teke wakangano katono. Then okwata ojirolinge, yona, jirolinge round, nge ina kabili kachi katono. Omaliza kwata oteke kobuto, omaliza oteke kobuto, ita kwata oteke ko prestige margarine. Wato inako prestige margarine, osoko isa cowboy. Obasi echo osoko isa buto yeka. Bwawosa zeo kwe sabuto. Then kwato spreading, ofoka habi spreading abulunji. Then kwato mamireko kangano chiwandi isenga with flour. Video jwe like, take and favorite, following, katua subscribing. Mwemwe na mwenango ino mwana u. Ali between emyaka mwenda okudda waguru. Ngenda basa batutegese oide program ku Super Kitchen School of Kukabeka Mbalista Training to located Kawempe Chiyoko Etura Road. Yanga oide program wene, tandika nga 2-5, omwana uwa amalira uomuletera, it's fine. Etandika nga 2-5, yanga emyezi 2, paka January, emyezi 2 ya mitwalo chinana. Nendi bawe era ku mitwala na 5. Gwayagala okuregisteringa jamu inbox ya ngaye chef Josh njaka kuregisteringa mwana wange. Buli kyona kyona kyola bawa waguru ku list bagenda kuba bakisoma. Atenga tugenda kola 100% practical zone. Tukiza mwana olideno kutula butuzi ku TV nga tayina kyakola. Omwana mukwate ajja ayige okola breakfast, ajja ayige okusiba emmere, okusiba empombo, ajja ayige okola ebintu ebyenjawulo. Oba mulenzi oba muwala. Omwana mutuletere. Accommodation wa bwerere, meals za bwerere, lunch ne supper bya bwerere ne breakfast. Omwana wo just no mufali sotajja nagwo. Ajabuzina kubya kwebika ne bintu byengo omuntu. Tutanikanga 2-5, nkusaba mpatisapinge for more information. Tutanikanga 2-5 November. Mwana wa amalira, wa P7 wa amalira, wa P6, wa senior 1, senior 2, senior 3, senior 5. Abana mbalete baje basome holiday program eno. Trust me wana amalira atagenda sigala cheki. Eranga sente ezo bichimucho nachibero okwo fees ne birungo. Okay. Tugenda kwata tuslicinge. Gundi zafe, you slice into strips. Ogenda kuwa to slicing into different strips. Omalo slicinga, then rollinge. Chenko la choboko, rollinge into different balls. Juki atuagala kola layered chapati. Omale oleinge into different balls. Bomaliza, kwato tekeko pani yo. Chikalu ya chapati za mwe. Pani okubira anga teyo cha. Omuliro omutono kukalu ya chapati. Nebuto omutono. Akalubiachi, chapati. Then panji teke kebe renge yocha. Then womaiza kwato rollinge. Bobera toli shua na shape kujiko lali kupan. Kola round shape yo wanu. Wanu wenyini wenyini. Chemvamula babasisiba chapati, abasika chapati. Abera sikila kusigiringa no. Neni mizo mulio zibula kuita morensonga. Omulido omunji gwe mununji kuchapati. Chapati budurelu wake nye jakaluba. Kwata pani yoteka kwa kabuto. Maizo teka kwa kabuto. Kwato osoko yocheko orudo orusoka. Ora chapati yo. Mwanzo jyo chako oruddo olusooka ogenda kwata okyuse oludda olwokubiri kyenkola ky'obokola. Then omaliza ddamu ozze ku ruddo olwasoose teekako butto. Teekako butto amala ekijiko kimu n'ekitundu wa ekijiko bibiri. Then omaliza kwata eddemu okyuse. Aha, nga bwe nkoze bwentyo. Kwata eddemu era okyuse. Then kwata otandika okubeera ng'osiika siika. Jukira ze chef Josh omusi. Kino ekitundu osookikola ewaka.
Cook it up from my kitchen to your kitchen and you feel the taste. The way you see it is the way you can do it from my kitchen to your kitchen and you feel the taste. Then wama izo kwacho rudo usoka ngochusa saide yokubiri. Fuka chapati teruwa akonyo. Bwena ruwa akonyo egenda kaluba. Bwena ajiwa omuliro nga mtone egenda kaluba. Nebuto mtone ajajikolachi ajajikaluya. See you.